Yakangaki ngemeka simanyi yoga ankuburyo tulieno tukwera owange toyogera bingi msomye kisome PR oyinza okwogera ekikyamu ate PR antya bakugoba abagudula abagondi abaja aba big tale babumpadde ne alpha time yakujja okubanga ate yeno vuma babumpadde aba big tale ande oyinge bokugikwatako Arakuba mwe anko Eddie mugere mu isamwe gali ebitalimu kati bwe njogerako nga mugamba ne njogerako kana kambata nga mugamba ndi PR gunubuse kugira omusajja mugongo onatateekayo lubuto we kugavudde wata ingalabye wano yabadde nation namwanje kati kati bamuwandiseeko wano necha bwe malangena yabyogedde akakabana bangi anyway obogumya abayinayo botannayogera yayogedde na mwana omuli ate anko kanoga kale nekirungi ali mu Uganda manya atambula bannange simanyi nze sirina namba yanko Eddie nvaako kati omuwobo mwagalo omufuna oti ate mwagalo omulimu nga mukama wo toyogera oguliwa gwe gundi tugera tuluka time mwana musajja afune sente otandika okuzimba akazirina naye tansu nayo kantu bumu akanya webale olaba twageneyo kuli ku interview n'atubuuza no Twitter mugundi mugundi mu jam session tubeera wana ekire ebyokunywa bibeerawo kati singa naffe tuli ku biru y'obuwumbi 13 mwasuzeyo mutamwe n'abatulaba abashagol na nibana wacha saati yange mugiraga wansi banagamba sikyusa saati yali ya black yonna bakube wonna nze no nagana okunjira agire ebigumbi ate koze kibakube saati kyentegeza nti bakube saati yonna zeche wantuusaako mu nsi muno paka nakati nkyanyiga biwundu ate n'omulaba wanga musanyufu akatu ako wayi kunsinga ku nsi oyina ebintu bisatu nga tekuli kyamagezi kuliko akagatto kuliko ka video nga ndi emmere ebinda ne kano ka video ka TikTok ka full figure bwe buntu busatu naye omwaka oguwedde ze hit ezo gyosanga ango nego nawanga hiti zonna temuli kyamagezi nekyo nebalira njala kutwala mukisa okukolimira omwana ow'obulenzi ya recordinga video eyo ng'olya yakasaba naawe erumu bakurecordinga ng'onaabira ku mwala eriwa yonna yakagatta oba eyokulya naye eyokulya yali mmadda nendya nene enjala yali ennuma omwana yagamba yii naye bannaye sayimo yakatuuka ekyamazima nali naakatuuka naye ali mukulya mmere ate nga ne akafunvubidde ate yali bubinyu gwe nali naye saamanya nandibadde enyimirira egundi n'alya ku bunyama mama mwasuzeyo mutamwe bale kubeeraga mwekumidde ku BBS Telefina lunaku lwa mukaaga inaku z'omwezi 10 omwezi naye gwe mwezi nako nga gugenderedde naye tugenda mu lunaku lwammwe olwokusatu lutuuke obunkenke buggwewo owulira kiki kyotya otya kwekoona nze sinze sirina bunkenke nze okimanyi ndi mu mukwano mupya ekyo nze nkyogera wiiki ewedde yonna bambeere ku sayidi yo bampakanye bambi beerako ndagaawo kifaananyi ate sinnaba kiri ekidudu kye nakulaga byo bireke mweru muddugavu agerako mu jimu oba sebbutobuto emabega yalidde ensangi kubuulira ebizibu byab'embuto kakati nze sirina kweraliikirira kwonna wakimaze dda naye obunkenke bungi nnyo valentine etuuka eyite njagala okutegeeza eggwanga nti nafunyemu obuzibu obwaki nyinza okubulamu ate olagawa paka lwakutaano nze tondetera bizibu nanaigwe abawala babaneravu nga munatotuuka mu valentine musaba bakkeberako babeera understanding kyagala okugamba ani ali mukukeberako mama gundi madirani tutandike show tutandike kubanga obulungi w'amaka g'abantu abamu naavawa kale tuzza okubawa amawulire gonna agabadde mu week
ekisokera ddala abagenze mu Zina Awards mukulika eyo ne ba artist abaso badde katuli wano tu discussing artist of the year wakiva iro tebamuwadde bawadde Fik Gaza nebe tuli mbirala tuli mu ggaali eggaali efuuse eggaali naye gwe eggaali efuuse eggaali naye omwana yaŋŋambye abaana bajja n'eggaali bajja na taxi nawulidde eggulo baŋŋamba wano ono omwana yabadde wano yani Fik Gaza yes Fik Gaza nti yazze ne taxi awo abaana nga bajjudde awo ku Zina Awards alien mbu yalina costa ne taxi ono oba yajja na n'emmotoka entono 7 mbu ezo Subaru ezo yes kakati babajja wache kisookera ddala waabwe mu maka gaabwe nduzo basaba no ekyokubasaba simanyi naye nga bava mu maka g'abazadde bava waabwe gye bava mu ghetto eyo ba mu ghetto ba mu ghetto mwana we muyengo malaga mutambuza bo bamugamba nti tugende wano babayo kantu simanyi gundi jogwe nalabye ku Fangone muzaya anaatubuulira ntambi ne kasire nana balabi nabawe kiro bonna nawe nga bali awadi bazituddawo bazibuuzaako enkya muzitwala wa ntambi mukulike eyo balina tuwa ya awadi mukulike eyo dda abasale kano bavume naguba lunalinti okunvuma nomaye omuntu omuvumirira aguba mwegerawo okuvumirira abantu bakuba gwe abaana balina eggaali kyobola mwampadde amagezi funeyo eggaali yange kataba Florence osobola ofuna eggaali nga yabiwala nga byeru byambala bubi ate muba bubi birina kwambala bubi betuyitako byesiza obuntu nga byesiza obuntu kati nga gundi byayambala eno muyimbi Shakira awo ati katugambe Shakira goyinzo oli mukatuliki nnyo Shakira tufunire eggaali yebiwala nange nsobola security olalo tulaga ku kisambyo n'atandikira ku biwala tuli wano bantu bali bambuza nti balabe ku kisambi kya front ate nkinaye nkisanzeewo naye twafunye Fik Gaza soko twe Fik Gaza because wali buze byetaga answer on the serious tujja kujja ntusage wali buze byetaga answers zabyo nga umuntu ayebuuza you're an upcoming artist kama badde akuyambye of course the music oyinawe ennyimba kubana okufuna obufunyo oluyimbo olunene naye wacho investinga nnyo obudde mu kulwana eggaali naye kali katulabe Chaise gari yange kujja okubeera ku stage nange yesiyabadde gaali obushegeera awo bamu ku bafaani nga onalaba omuntu ng'obushegeera abafaani bange bebandabye nga ndi ku stage abamu ne basanyuka era ndowooza bamutera obbala ku shows endala era basanyuka ava mu katebe ke najja n'akubongako oba najja n'asanyuka wamu naawe ate bayawula atya eggaali yo n'abawagizi be eggaali ate kati ndowooza eggaali be bano baba bakuumye nga tebaze mu kusanyuka tugende mu kulumba ttiimu ya Alien Skin yabadde etudde wakitegeddeko nga bagenda okubalumba saakitegeddeko kuba nze naadde ennyimba ng'era wabirabe ngenda okulaba eri ttiimu gy'ogambye ya Fangone bakkirira bajja eno ku sayidi gyendi kati bano abadde abange ne bagezaako okugamba nti ate eno mujja kukola kitegedde ttiimu ya Fangone yakoze etya nalabidde ku sayidi yaabwe nga bakkirira bajja bali mu kujja wendi nga ndi ku stage kati of course ne bano abange baba balina okukola ki kuba baakinga nti bino bye bamanyira ebyokujja abantu ku stage oluusi waki kati n'abange ne bagezaako kunteekako security balemu okujja bali ne bagezaako okwagala okulwana kuba abantu basinga bagamba ttiimu yo yagenze nerumbe ya Fangone era nga bagamba nti mbadde mwesasuza kubanga weekend bakubajjajja bbamu gwetwalabako nga ali ewuwo ng'oli mu kumujjanjaba kiwundu nti mwali mu revenge tetwabadde bya revenge singa byadde bya revenge singa bamaze okumpa awadi yange era nembalumba wali we bali naye tetwabadde bya revenge ensi yokugasa abantu ebintu ng'ebyo byabajjajja bbamu bye bamukola biki ebyo byonna mbirekera ensi kanze yabadde ku stage nga nnyimba nga ndaba bo bajja ate nga ne bano abange bagezaako bakola ki bagamba mulindeko bazze in defense yeah of course badde bazze in defense bakuume bano babagambe naye muyimbi kamala okuyimba mumukole ki nomugenda kujja obushegeera wabanga buli babasanga babakuba waki temwesonyiwa okulwana kubanga ttiimu ya Alien bwe musanga
babasinza amaanyi batusinza amaanyi kale nze kyeŋŋamba eggaali yange nga sinze yandigambe mbwoba eggaali yange erwana oboshegeera naye bafaani bange be baba bakuba nange kinnuma oshege oba eggaali yange kiba kigiyisa bubi Fangone bagamba nti bakuyinaako obuzibu gw'olowooza ki nange sibalinaako obuzibu naye waliyo abaana ababalimu ngabo oboshegeera aye n'ekirala baagalize n'abaana abageeta abalala nabo bakole ki baveeyo kuba obusobozi babuyina nkolagana ki gyonna ne bamayanja family sina nkolagana nyingi nabo just bali baganda bange bantu bange mbaddengawo bambeereddewo obushige nange mbabeereddewo mu kalulu awo Dr. Kamiri twabeeranga naye nga tuyiriba ngawo bimanyi bagamba olina akuwaga kubanga olina akuwaga ani akuwaga kati baani abawaga nze abantu be bampaga oshegera abantu be bakola ki be bampaga era omuntu nze buli wabe bongera amaanyi mu music wange era nga nange nkola ki mpaga buwazi toli project y'abamayanja family kwagala okubali eno project etya nze ndi project kale kambagane ndi project kyagulanyi awo toli mukweripa mba neeripye bagamba nti oli mukozesa kufunira olusannyalaze naawe oyiseewo ekikyo abagamba bajjeyo we nali mbadde nga seeyo nga ndi mu kibiina kirala baakuba eggaali yo yonna n'osigalawo bw'omu ali n'agamba abaana obutakuba baakuba eggaali yange baani abalaba nga babakulu manyizi bwe baŋŋamba kati awo gwe abambudde ekituufu ekyembadde mumanyi baba baakuba eggaali kirungi kasita tukyekuba mukyekuba tokirowoozaako nti abaana bayinza bagenda kufiirwa obulamu ate kidde gy'oli nga ggwe omukulu kate gwe ogambe baakuba naffe tukyekuba paka we tunajjayo wiini paka munajjayo wiini bakategedde okuleka obutaagaliza nga bw'ogamba alien alina kizibu kyekirala talina kirala ebirala ali fiiti singa atereezaamu ako obanga mulina ebinuubule lwaki togenda ku poliisi n'oloopa lwaki mba ndoopa ng'ate bo bagamba tebaloopa era bo baandule kushegeera ogoberera bo kye bagamba oba gwe ogoberera kituufu kyekinakolera anze munaye kasitensi balaba bakubakubadde abantu ng'ate abantu tebakola babaloopa ne batakola kikayi nze nange ndoopa ebyekisiru ngende ku poliisi mumpaabe olowooza waki tebabakwata simanyi kubanga bayinza okubanga nejjoyo twabadde batufuuye tiya gaasi poliisi yabaddewo ya security yabaddewo poliisi si yafuuye baabo benyini bebadde ne pepa tesigwe gusoosa ate sigwe gukoze eki neruli era makindi batufuuyira ki batamala ne pepa spray zino ez'abasirikale oyo ye Fik Gaza ebiwulidde ebinswa ebyo mbiwulidde basajja bakola ki baba bwatyo bwayogera ani owulidde ayogera bw'atyo omanyize kyenkwagalako kutu nze mpuliriza kati mpulidde byoyogera ne ŋŋamba ogambye nzize nina ekirimi nga bulijjo tobyogera kyakajja kijja mu February nga ngenda mu Valentine kale kakisobola n'okuwona mponye ekibuuzo kyange Ntambi ne Kasirye ekibuuzo kyange eggaali efuuse eggaali ebintu kikanga ekyo bye twalabye ku zinaawadde si gwe gusoose okukola ki okubiraba kati essaawa zino eggaali y'amaanyi nnyo mu industry n'okusinga ebirala bye tusobola okukola ki okulowooza omwana baasi togira nterayo ku baasi mwana gwe eggaali y'amaanyi omanyiza akunyumiza ebintu by'eggaali n'olowooza asaaga n'olowooza lwali wallahi ebbaasi yiyo era kati olaba omuntu awagira gaazi oba alien ng'ali eyoweeru bw'agamba nti yajja ne baasi olaba kasente k'ekikola ataako olaba se kanta bakati kalimba ki wallahi baasi omwala kugira n'ogamba nti nebanaye basijja baba balagawo kakati ekibuuzo kyange security eri luddawa mu nsonga zino ez'eggaali efuuse eggaali gye tutanalaba mulundi gumu oba ebiri oba esatu tugirabye emirundi egiwera ate nga weebeera tewabula kavuyo bujagalolo ebintu kikanga ebyo
ntandike nani kambi atandike gwe bagobye ku Fangone ase gwe yabaddeyo kiro paka kiro nze tebangobye gwe tebakugobye abadde mperekeddeko omusajja wange soko omalirize emboozi ejja katono era baŋŋambye gwe komawo tolina buzibu tusooke ku security eri luddawa mu nsonga I believe nti role ya security mu ggwanga naddala police batugamba kukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe and keeping law and order n'obusobozi bw'ebitongole the extension of the police nga bakolaganira wamu n'ebitongole ebirala ebikesi okubeera nga balina ne capacity okudetectinga crime ne bagiziiza obutabeerawo ate nga tuli mu hotspot tuli mu Kampala wanyininyini wakati there is no way gy'oyinza kunkonvinsingamu nti nebigenda mu maaso tebabimanyi oba tebabiraba naye tulina okwebuuza wayinza obbaawo ekkobaane oba ekigendererwa nga embeera eyo eriwo naddala mu art industry omuli abavubuka abayitirivu ennyo nti eyinza okuba ebakolera buli abeera nga bagugulana mu mbeera eyo kibakolera bibimu ku bibuuzo question marks tulina okubeera nga tukola ki nga tubuuza oluvannyuma lw'okulaba nga tewaliiwo mbeera whatsoever eri mu kubeera ng'eteekebwawo okukabinga ekikolwa ekyo naye unlike other industries mu music industry ebintu ebyo bibaddewo ate tebibadde mu ggwanga Uganda bibaddewo mu world yonna naddala mu genre ya music omuli eyayanirwa ennyo abavubuka abato oba okiraba kizibu nnyo okusanga nga waluka gayi n'eggaali musajja watto bakibijjigiri bambi okiraba naye olaba the principles for example abali mu BBC Bebe Cool Chameleon Bobby Wine era by that time we bali abavubuka abato abali energetic era babeeranga n'amagaali nekigenda nga kivaavaamu mpola naye the vibrance neyekomawo mu bana abayimbi ababiri Alien Skin ne Fik Gaza yeeti era waliyo abayimbi abalala abalina amagaali naye nga gapangisibwa waliyo abayimbi abali very silent naye nga bamanyi n'okubawayo akasente agala twazikemuko ku ggaaliyo bamudura balina abadax katero balina bangi wala balinanga naye ng'ejja ku mulimu tusisinkana ku shero kazi webali naye omulimu weguggwanga buli omu adda ku bibye naye nze mu kino nandiyagadde okumanya nti kiva ku ki oba kiva luddawa kikisinga okubeera nga kikulu abavubuka okubeera nga bali redundant ku extent nti nebasobola okubeera nga bajoininga those groups kiva luddawa because at the end of the day it comes back to the redundancy twogera kibayita youth unemployment abavubuka tebalina mirimu abavubuka tebalina byakola ekyo kyo issue y'amaanyi nnyo nti oba togikabinze n'ogitakolinga togenda kujjawo gaali mu baana abo at the end of the day nti an idle mind is the devil's workshop so naye nga tuli mu byaddala mu music industry nze ne industries zensomyeko ez'enjawulo embeera eno eriwo ey'okugugula na conflicting okweyisaamu embeera ezo bwe zityo for the industry, for the growth of the industry, it plays a part. Okiraba obuzibu obusinga okujjira nti sometimes amaanyi nga tegalina control obuyinza nga tebulina control wabeerawo ebintu ebirala ebirasobola okubeera nga bijjamu sometimes obulamu bufa ba principles abakozesa bafa amakomera bagenda mu makomera abaana we batandika okurealizingira nti kino kitulimu kikyamu ng'amaze okufuna ku mbeera esemberayo ddala eri extreme naddala eri obulamu bwabwe oba future yaabwe kyekyoka kyokka kisobola okubeera nga kibeerawo naye bino byo bigenda kubeera nga weebiri security naye ekimanyi esobola kubeera nga ekikabinga kubeera nga ekijjawo because kitandikira ddala eri emabega nti abavubuka awo tebalina byakukola singa badde balina ebyokukola nga bisobola okuba nga bivaamu akasente buli omu yandibadde afa ku future ye naye kati bamaliriza balina ganginga apo awo babire nga bamalirawoko ku budde bwabwe n'okwejjako stress zaabwe naddala nga beeyisaamu mu ngeri eyo endala engeri gye bakyali abavubuka bali energetic ennyo. Okay. Kasirye okusinziira ku mbeera ebaddewo emabega eya between Fik Gaza and Alien Skin ebaddewo teyatandika kwolwo lwa Zen Awards nedda tuze tugiraba emabega nga weeri bawanyisiganya ebigambo n'agamba kino n'agamba kiri nkakasa nti aba Galaxy abategesi ba Zen Awards nabo babadde bagikola ki bagiraba ate nga bakimanyi bulungi balina abantu bano bombiriri ku event bakola ekimala okulaba nti basobola okutaakiriza embeera eyo. Bw'obanga otaddewo n'oleka abantu buli omu n'ayingiza abantu bayagala n'otateekawo security emala oba tokoze kimala kubagamba mazima bw'otunuulira numbers ezaali ku saidi ya Alien ne namba ezaali ku saidi ya Gaza kitegeeza gwe ng'omutegesi ali Newton ng'oyagala mbeera kusigala ng'eri nnungi wali olina okuba ng'okoze security ng'ekola ki ng'emalayo nga y'amaanyi mukko naye ate mu kirala bw'oyinza okukitunuuliramu abo abayimbi bonna babiri
media house eyo bayinako contribution nene kati oba basuubira nti baneeyisa bulungi kuba wali bayinza okutulabawo nga ki ng'ewaka kubanga bw'otunuulira olugendo lwa Alien Galaxy erulimu nnyo bw'otunuulira olugendo lwa Fik Gaza lwalimu kati Galaxy erulimu ki erulimu nnyo era emu ku interview Alien ze yakola mu kumaliriza alina statement gye yakola n'agamba nti naye wano waka eno media yaffe tetulina gikola ki girabisa na bali bayinza okuba kye baasuubira kubeera nze nagambibwako abamu ku bannamawulire abaali mu kifo nti bwe bamala okugugulana ba Fik Gaza ababe bazze ku saidi yabo n'aba Alien basigadde ku saidi yabo CEO wa company yennyini yagenda na crossinga ku saidi zombi n'ayogera nabo kubanga ebiseera ebisinga abantu bano baba bakola nabo abasinga abakola ki abategeera ebbanga lyamaze nga adiringa n'abayimbi abakyali mu stage eyo ekola ki etandika okitegeera so kati nze kyenyiza okusuubira nti ekyo kye balowooza nti banaakola ki baneeyisa batyo ne bwe tudda ku saidi eri endala station nga yebe ino okutereeza mu lwaki awaadi ebiseera ebisinga tegubanga mukolo mulala gwonna tekiba just nga kivulu kya muyimbi ekya bulijjo tekibanga ki nti guba mukolo gwa kucelebrating aba artist n'emirimu gyabo gye bakoze ebiseera ebisinga tuyita n'abantu abalala nga ba sponsors ababeerako ab'enjawulo abakungu abalala ab'enjawulo abafaayo ku industry eyo kati then ne tuyitiramu n'abawagizi kubanga mu business yaffe eno omuwagizi ye client waffe akola ki asooka nti kati ku lw'obulungi bw'omuwagizi ono bw'omanya nti oyina abayimbi ngaabo osobola obbatuuza bifo n'oba ng'osobola okulimitinga numbers ze bagenda okubanga bakola ki nga bajja nabo gwe n'oba assuringa security nti nze nja kuwa oba babbawunsa 8 wano naawe nja kuwa babbawunsa 8 teri ajja kukwatako ne ku lw'obulungi bw'ekivvulu kino ne ku lw'obulungi bwa celebration yeno buli omu aleeta abantu nga bakola ki nga bali limited nze ndowooza ekyo tebakikola ku lwabiki bye bayinza okubanga byakola ki nga byasuubira kubanga at the end of the day tumaliriza omuwagizi ono kirayanti waffe yagenda okufiirwa essimu ye mu kavuyo yagenda okubwa tiyagasi gwatetegekedde mu kavuyo yagenda okutaataaganyizibwa mu mbeera yonna mu kavuyo akakalaolala otegeka ekintu bwekitola abantu ababulijjo ne batajja ate katono nnyo okuyingiramu mu ngeri ey'enjawulo zinabadde zatandikira ku labonita naye nga bw'otuna wansi wano kubanga jjukira Galaxy yaluvubuka nnyo kati labonita eba ebabowamu eba ebabowamu jjukira labonita ntonoko bantu 8 9 muba muli wamu era nga tebajja wamala tuyingirako video ne bagijjayo ku labonita banegitwala luli baali wano ku baali Toban Center bayoddawa awo ku Jinja Road then bazikolerako ko wennyini ewaka so kati bw'otunuulira zino kwa wadi zibadde bateeka nga tugenze mu numbers eno yali attendance yabadde ki nungi nnyo yabadde ku Wonder World nti Wonder World is theater naye yo nnene nti muba ne freedom musobola okuyimirira musobola okukola ki wagazi bulungi waccommodating abantu bangi kati nti tugenda ku mutindo gwa awards gwa Uganda ogubadde gwasereba nga abantu bakyagenda mu awards za kuinvitinga abantu nti wano bali batandise chipikinga nga numbers ozikola ki oziraba ekisinga okuluma kati saza tetuli mu kwogera ku awards tetuli mu kwogera ku nteekateeka za awards tetuli kubanga kati kuba ebyoku debatinga bingi mu awards ebyo abawangudde wadde nga kunza I think they are right because baserving audience yabwe naye ate tujja no ku TV nga BBS batusobola byogerako nita tuli mu byogerako tuli mu kwogera ku kyabaddewa ekyabaddeyo kasibadde kyamalayo nga maliriza ku nsonga eyo ebiseera ebisinga omukolo ng'ogwo omutegesi oteekeddwa okubeera mu control siringa ku kivvulu kyo oteekeddwa okubeera mu control ku biki ebiba bigenda okukola kye bigenda ogenda mu maaso ebimu ku komenti nze zenzigyekola ku bivvulu by'e Uganda ekisooka stage oluusi stage zitegekebwa mu ngeri ng'olaba tezijja ku accommodatinga bulungi mbeera ekirala limitation y'abantu abatuuka ku stage nti artist yenna nga ategese performance ye nga ze kuperforminga yabaze nja kukola kino oluusi eri abajja ne baddansa kati abantu we bajja ne bajjula bangi ku stage kikyuka ne kikola ki ne kifa ekintu ekirala sound oluusi yeyo sobola kola complain ku sound n'ebivulu ebisinga bye tubadde tujjanga twogera ku sound then ne tudda ku security nti ojja kulaba ne incident yali embalala wakati wa Azawi ne Reigi artist omu yagoberera munno okuva ku extreme end ya stage paka eri singa yali violent waliwo ekikyamu ekiba kisobola okukola ki okubaawo kati gyati list abategesi b'ebivulu bakirabyeko violence kijje tuba twogerako esobola okukola ki okubaawo so bw'oba otegeka ekivulu ne security erina kubeera mu mutwe kuba
kubanga at the end of the day kivulu kyonna ng'okitegeka obanga okitandika olina okulowooza ennyo ku muwagizi ono kubanga omulundi omulala era ojja mwetaaga tebajja sigala nga bajja ng'ebaluuzinga property babeera mu ntiisa ng'eyo so omulundi oguddako tukole beta ku lw'omuwagizi ono gwe tuba twagala okuggyamu akasente. Ebyo nno ebyo nno ebyo oli mushanyu kubanga ekituwa okiraba basajja bakoze eki basulumbye naye kale ebyebyo owaaye nenkuwa musajja nga omuwerekere nga gwe neesize n'otugeri n'omusala endali nga mannyo omugalagala ntambi ate ye wali wabbali bakuwaana buwaanyi nga naye bwagira akole ki musajja kati ntambi ekyo wakino ekintu kireeta weekend mwaleeta simanya bikoze bitya kicking hooliganism out of Uganda's music ekyo bakiyita batya ekyabadde ejjo you're doing what we are kicking hooliganism out of Uganda's music industry. It's a campaign. Ekyo bakiyita batya kyo ekyabaddewo ejjo olimu ne muganda wani junior ki tamali mirundi ekyabaddewo olunaku lwajjula kubaka simaba ka video makateeseteese tukaleke musajja nga afuluma kageeti olabye abantu balamu dawo kyabadde nze nkolera abantu kati omuntu ali ekakuobukafu ki obujja wandi kuliko abantu essaawa zino obudde bwakumakya ate abantu tulina babulira ki ekyabaddewo beebase sirina kye ngenda kwanjula abantu bakusaga tebagaa tibakola ku BBS abantu beebase balimba tenagiraba kati okolera ffe b'osanze wano era ffe mwekobaana n'omusajja nagezwa nga akutte essowaani yadde ava oba kulya ki ng'agisutudde bw'ati eyo nkwakyo yabadde emmere bambi yabadde emmere nagera nga akutte essowaani ye bw'ati ayambuka bw'ati Jaxta ali mu kkooti ne ŋŋamba nti naba n'abaana tebamanyi kati ye gwe oyitayo kodi ani nze nja balumya paka kufa nze siva mu kifuddoomu yange gye mpangaalira byonjagaza bisange wano ku telefayina na ku mukutu gwange paka twesanga mu neutral grounds ne tumaliriza era buli ali eyo ng'omanyi nti nali nkwogeddeko nga wanyiiga siri kusanga mu kifuddoomu yo gwalina kunsanga mu yange bwetwesanga mu neutral grounds abantu boolina okusisinkanako ono yali eneesunze yagamba ngenda musanga ali bakwita batya okwo muzimuule bwenti muwa olusoozo olulwa akuyitseko tobanga ogamba tikula nsu simanyi bamubayimbi b'abandi nekitegeera ntambi ennaku zino okolera nnyo abantu nogaa sijja kulinnyayo naliwo waliwo naye tewatuuka nemboozi nagikola naye tewatuuka ku soosi naliwo no malamu olina okurealizinga abantu baki betukola nabo oba okitegeera kubanga tukize tugaane guno omulimu gwe tulikola gwe tulina okukola ki okukola naye abali mu position y'okugutegeera weeba bo bali mu position y'okukola ki ey'okugutegeera ekyokubiri gwogukolako media ye yamukola ebyo twakola kingmaike ekivulu ekyamusala netukikola nekimuluma wenda musanga ku papa zinanga nsa imani wakikola naye kyakola ki kyannuma toyinza kunsekerera nenange kyenalina okukola naye wasekamu nnyo simanyi kale sina kakusekamu meta kasalawo nti nsese nnyo kati nze nkubuulira wasekamu nnyo netubimaliriza nenkola emboozi muganga kale blood tukole kitweyongere because Michael needs n'omusuubiza tolidda mu kuseka era bwe yakola ekivulu kyali kya biiki naseka ate kyakola bulungi simanyira saa ku footage bwana isaagala kuseka kyakola bulungi footage yasinga okusesa nze wena ku footage nseka ate nga ddembe lyange myaka 18 okwambuka waggulu nagiyisa sebo tukyali ku ggwe yes ekyabaddewo kyabadde very unfortunate naye ate nga nze omuntu nakyagadde ne campaign yaffe gye tugenda nayo mu maaso kuba ku lunaku olulala ku muntu omulala muganda waffe yali badde asobola okuba nga akolebwa ekintu ekyasinzeeko awo naye bayogeddemu ne beetegeera buli omu n'akwatagaga oli namulekera chiefdom ye so nze kati ngowa campaign ya kicking hooliganism mbeera I was winning kubanga twagala bino basanze omuyimbi kati ekyatuka ku muganda waffe Tomiri ngenda kusalamu singa bayogedde ne beewuliriza Jaxta yabadde anonye kyandikoleddwa bandikkiriziganyizza naye bw'abanga Jack yafulumye n'agenda nga kyanonye takifunye kitegeeza okukkiriziganya tekunnakola ki tekunnabeerawo buli omu akyalina
kakati mu psychology mweba n'abantu